ntuse nayaze mu yaziri bade bo byebyo so meze ntuse akande umiza mwakwe zitegera myanje kamera chichaga mpisa mb kugamba abantu nti mubaleke era nayogere nti yapo mumuleke muganda wange ne bagamba nti nedda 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 kakati nadde sikyalina control nga n'ekibuuzo kiri nti lwaki bigi ai gwe bagobyeko abantu babadde bajja bangi nnyo bagobye bigi ai ne kusasira mukusasira lwaki be bagobye ndowooza abantu balina ensonga zaabwe nabo kale oliko mukutu gwa Uganda byogere yonaje sinzira kubatenga otulaba webanye balide dala nkubize subscribing o sharing o commenting sakono kuinso mukutu gwa Uganda byogere tugantu ine mu bulimbere kwana sigati ya konsa kubumbulira nsonga sakono kuemboze sali za bulijjo tuli wamone bana papa biva organic nacho yete product bana bakamba ko kuzigula mu bili sukali pressure usazi nyongere kubatenga kujukiza nti basangwa ku access building Rwaga Road osiro kubatenga ogenda no digida alaza ogenda no osiro kubatenga baku bakujanja bagwatanyizibwa pressure nawe mwami yetago kubatenga bakola ko ka wake up call osiro kubatenga batukirira ya Dr. Sanjo benasoro kubatenga kujanja bampola mpola kakati lunaku lwali lwancha kwa bantu be abayo ku club 71 expo kusikao tulina Victor Kamenyo tuna sababu kasumba ajja kuingira 15 zokazo kosoro kubatenga ja nga tusibula abasibi tutekate ko ingira kisibo unanyumya chinga banno badobera nabonga tibacha sala kubate bakulirana ka woli nga bagenze ko mu kisibo so kitegeza nti lunaku tusigazayo kubatenga nafe tudigida ko forest mpola mpola Sheikh Amin kakoma sangibwa nasa na kavulengwa nyongere kubatenga kujukiza nti ye munafono wa kulomba dua era tawanzibwe bizwe byenjawulo tsanga za kwebuza solo kubatenga ogenda no mutukirira na solo kubatenga akuyamba na kujanja ba mungeri emo bendala nga asinzira kweche chikutawanya so embera iyo bwetu bweri muganda afageza ko kubatenga tugoberera ku mukutu gwa Uganda byogere Tuinezo kaja tugendo kuogera koko onako lwalero chageza kwa maloso kupwa funa no jino nyako ano katono mpola mpola kali abantu ba South Africa ngena kuzo mwezi abiri musambo mwezi ogwo munana tugende didia Jasmine ya jao Rand baga kuingira Rand bisatu Rand bitano Rand 15 so norwensonge eyo osolo kubatenga ogenda yo n'osolo kubatenga ekintu kitambulira ddala bulungi nnyo ne mudigida mu Randburg mu South Africa ebisika de bitambulira ddala bulungi nze kakalamu de asa piece side zeno nako lwalero olw'ensonga nti omuntu gwe tugenda okwogera ku naye era tuyise wano akyali mu kukungu bagaya mu ngeri emu obe ndala omwami ono bamuyita Mathias Walukaga kunaku lwalirwa kusatu ekire kyakeso naku lwokusatu tatawe amanyidwa nga kirizeto kisirinya buyondo yava mu yatuvako bulamu bwenseno era bwatyo oba yava mu bulamu bwenseno era bwatyo mukulu Mathias Walukaga soko kogera ko naye ku lwokusatu nangamba baddata wanyizibwa ekibadde ekyobukadde era nga amaze nakyo emyaka nga 10 ya around yanga bungonvugonvu taterera bamujanja bano taterera kina jikirwa nti Mathias Walukaga kunakulwa Friday Ranger aina show egenda okusoka oba concert yesoke de dalamu kibuga Kampala emanyidwanga mukachi tafe mukitawulu ku Freedom City era okumufuna ku last time nali nasoko funa gamoli nali nebuza nti agena chikola atya show anajisigala atya jikontinuinga nayo oba Mathias na ngamba tasola buta continuinga na show negena sigalange egenda mu maso ngabu jo kupate ngo uja audio masa ono asaze wonfuke enfuzi kyokange ebule naku mbalo tuka kumukaba okutuka kusho ya isho ya Friday tunakikolera ki era kyembadde nebuuza ninga nti abaolokose basigale nga balulinda kati tusobola okusazaamu kintu kyonna ate bonna banaaziika anja Freedom sitaala bajje bankubagirizaawo era
So mzee yagwali debangi deneko. For the last 10 years abadde nga aliani well. Nga lumutawanya tawanya na lera mu watu nga omanyi walumbe lera bila mukadde. Bwebityo naye kati mpaka afiride mu ddwaliro ddwaliro lya maanyi Masaka bila mali bambi bila oxygen bambi nashitami maanyi ebyo munange okuzika kwa lwakusatu nkya kisaba munaana obadde okyali muno mu Kampala naye we baba de mukuziki eyo nalabyeko ku Bobby Wine nalabyeko abantu abenjalo minya sasemakula nalabyeko ku Lutaya nalabyeko ku Elias Lukwago bonna abasinga bikonge konge ebyenjalo yabadde nga bigenzo muzikirako bagiyitayo kinyerezi nenga Masaka ekyalo Mathias ayinenge gyakyogerako anyway. So oluvannyuma olwo kawungezaade sawa nga ziizo nga zinaatera osemberera okuziikaawo misspeech zitandise zitandikidde ddala okwajja Kathani Kusasira n'atuuka. Kathani Kusasira olwatuuse bannapeople oba n'abayita bannapeople power wabula bannankyukakyuka ne bagezaako kuba ate nga balaga obutali bumativu nti tebali redi kwegatta naye oba kubeegattamu naddala mu kaseera kano ab'e Masaka nga bagezaako kuba ate nga bakola embeera eyo. So taba kubana basirikale ye biye singa sibirungi era bwatyo nadizibwa na ne bamutwala bulungi naga analinya emmotoka nadde Kampala neziramu ne mukubira koko nga wakaiti dakikanga nga 10 nga mukwano gwange bamuyita madimbu kankubide nga ati aka brother omanya kiriwo Kusasira ono bamugobye eno konze akole ku radio ze bamugudde vindi konze yendo kuba mokoda moko kuba kunamba ya Kusasira ange simu ajije ko ndoza nga chano nya chicha inzo kugamba abantu akazawo wibi munafe big ideas usoro kuwa ku lugalo Big eye naye yabadde munaku wavuddala mu ngeri emobu endala I think ndoza gwe twatusooka okuba waako ku bigambo ebitontono netwadde twogeramuko naye bye bino kulikayo ebeba ekibadde waate munywanyi Abaddeyo KAKAKALAAMU Abaddeyo naye mbadde wano ne bangamba nti musajja wo bamujje bamututte ate nga abadde agenze mu one love genda kuziikirako muyimbi munne nange labye totuuse ntuuse naye ate ebiri baddewo byebyo so nze ntuuse naye abantu abakubira akayimba akababireke kyogera nti banna bakategeera aka n'emmeseji webabateera buli omu endowooza ye anikyawulo omu yamanyi kyalowooza buli omu yamanyi wakikola enewo semanyi nze kuba nze ngenze kuziika nze ngenze kuziikirako munange mukwano gwange muyimbi munange ate mukulu wange era atukozi yesu kuba ye wadde kimu mukwano gwange era munange munafu Continuing ne Kusasira later on akawungezaawo nesobola okubate nga twogezaako okubate nga ekikulu mu byonna tali twagala gezaako kunoonya embeera ki yabaviiriddeko okubate nga babagoba kiki ekyabaviiriddeko embeera eno yonna yonna so byonna byonna bigatagata Kusasira nasooka atugamba bwati twetugeze kuzikirako munnaffe ntebitambudde bulungi ati nkalinga bwolabye abantu nti bakyangalanye batubulekanyidde nga mumanya abantu naye ekyo tekiraga bunti kyabuvunaanyizibwa kubanga ebintu ebisinga okugatta abantu oba kuziika na mikolo egy'enjawulo oba egy'essanyu oba egy'ennaku tegeera olabira omuntu akwagala oba takwagala kubanga nze abantu balaba nze bobwani bwajja ku mukolo gwange bamugobako
Walukaga mwamala mamikono janga mwamada mwamala mwishoza angenga jana nyama kongo omoto omu ujua gamba mpanku uwe mwono mudisoti angu omoto mwa tu saa utugeze kuzika mwamada nga wanga mwamutu mwamu ugeze mwamu zikila kongo omoto chila chikuwa taponga kukwe so mwamuza kinda situtuliva Uganda mwamuza kwa ya politics okude bali mchitegeda mwuri mtuzua inacha wangia tuona wangia chumana wangia na hibu tuwe gata mwari taba nyibi tuwe falatu gendo mwundi kumu oshitegeda kati ya bata vayi ingeza mbili mwati tategeda mkazi nchoja ya kusanga nyumia nebubuwa nile nyumia na hii uchoja kusanga nyumia nukwa gira mbira na hii kusanga nyumia nebubu tatuwa na vipu wanga taiza kungu ba wata kiwari mtu waiza kubwa mwani na ya batu vayi ingeza mbetaba kwa takuwe beba kubedalu chichamo nyonyonyonyo chila gaa obutali chila gaa mpisa mb aha so ewe nga tupitade bali obwanga bonna bonna mu audio oba mu katambi akakwatiddwa akasoso tambula kayise ku mukutu gwa mukwano gwa bamita matiti ya matiti yasosoka ukateekayo ngana akafuna simu eri matina akateeka matina yeko zabira masaka we masaka ndoza jina jebuzi si masaka masaka so matiti nateeka ya katambi ako bwe yakataddeyo ebigambe mwe byasinze ofubutukayo nga bagamba nti Mathias Walukaga yalaze ekintu ekizibu ddala na ddala ekyokubatenga abantu yagenda nti abantu mubanirize nga ino okubaniriza naye mu buyinza bulimu mmwe siwayiriza akatambikaako okubonako olwejjo wa omuyigo gwaffe gweyongedde okubatenga tunoonya ku bantu bano enjuyi zombi bambi nganze nadde nga nti oba Mathias musajja watu akyali munaku wavuuta nakubatenga ayogera atanakubatenga akola kinaki nga si birungi n'akamu naye waliwo interview Kusasira gyatadde olunaku olwaleero mbadde ngezaako okubatenga ngirabako the final channel agikoze musajja wange kezi naye agikoze naye ng'ebigambo ebyogerwa Kusasira bingi naddala ku Mathias Walukaga naddala kuba opposition ya waba betumanyi nga aba opposition Kusasira nga agamba nti abo bonna beni alimu bakusasi ba Mathias baani bonna baeni alimu ekintu ekyo nnonze we nkiwulidde nga nagenda ne nambulako oko ku kifo kyegundi kyewali kyemmaya ekyengera nimanya nti onayinza okubanga yewalampidde omwera mannyo Mathias munnange tandi wala akwata simu nga nkubira ku Mathias okumubuulira erubadde e Kampala nti oba okyali Masaka munywanyi ekiri e Kampala Kusasira atadde akaka ayombye ne sekuyomba yenna yenna ng'alangira okubanga muli bapeople baguni ba NRM nemwerimbise mu bintu ebitategerekeka Mathias atatuliwala nga asumulula mwebale kumuwerekera nama mukulikeyo Avudeyo naye agali e Kampala gosimanyi oba wagategedde Kusasira ne Big Eye balumiriza bagamba bekwasa gwe bagamba ado ina control esobola okugamba abantu abo babaleke bajje bakuziikireku bwe batuukidde nze Nabadde ebweru ne bangamba Big Eye bamugobye gwe bagobye bamusitudde bamutute nengezaako gamba abantu nti mubaleke era nayogere nti yako mumuleke muganda wange ne bagamba nti nedda kakati nadde sikyalina control nga n'ekibuuzo kiri nti lwaki Big Eye gwe bagobye kuba abantu babadde bajja bangi nnyo bagobye Big Eye ne Kusasira mukusasira lwaki be bagobye ndowooza abantu balina ensonga zaabwe nabo kubanga gwe tugambe nti ababagobye babadde balalu babadde bagoba buli ajja mbu baadde balina okugyawo biri eri bajje bagambe nti guno tuze kuziikirako musajja nabadde musanyufu nnyo kubuli aze okunziikirako era buli ababadde bajja nabamba bakubira enduulu nga bayingira nga batuula nze buli nduulu gye nabadde mpulira nga mmanya waliyo sitaakoze ki atuuse era ne bakuziikira era saabadde siina gwe nagambyeko nti ono mumukubira enduulu bajja ono bajja temumukubira nduulu wabula abantu bo bayina nsonga zaabwe ateteka kulowooza nti abantu bonna aba ababadde b'ekinyerere
abantu abasinga babadde bavudde Kampala kyengaokujjako olukongoolo nti babadde bakukitundu ba obiwo ne ba obiwo bakukyalo abantu abasinga babadde yeebyo abantu bona abasinga bavudde bitundu byanjawulo nnyo naye babadde baba obiwo ne ba obiwo bebaduumidde nti notabakomako nti bane mumuleka abo baffe baze kuziikirako nze kukyalo kukyaliko naba obbiz naba ogiz ba ogiz ona bafumbirwa ba obbiz ona bagenda ku mirimu abantu babadde bazze kuziika era ekiraga nti babadde bazze kuziika kuziika bwe kwawedde bonna ne bagenda ekyalo ne kikala kati ate ogamba oti abookukyalo bakirekedde ani singa babadde bakukyalo so era mu interview emu Kusasira gyetumugyeko atugamba nti yeewuunyiza nnyo ne Walukaga wa NRM owa NRM lukulwe ayinza okubeera ngaomukolo gwe bagudominatinga bwe batyo bwabantu abapipopawo baba badde ogundi obumyufu ne bagudominatinga nga tasobola kubakomako nti abange mukakkane bali baffe nakwata kaadi NRM Kyengera Town Council okwesimba gwoli wa pipopawo wetumanyi naye yakulumiriza Kusasira mwennyini yayogedde Kakalaamu oba onywedde kyayi onywedde kano kakyayi kasasa naawe ndi mitawaana ndi mitawaana kya kituufu naye nesha etuuse kuba kati we batandika okugira we batyo nga nesha esembedde wano ku Friday tugirina wano mu kakitaffe mu kitawuluzi tulinga bonoosanga sheeka owaali nkuwulira kati abadde obuze abadde bagitambayo bagitapinga abakulu bawulire enjogera n'abaani Kakalaamu wano ali kusimba balowooza mba lwaza njogera n'abayeekera batya buli kantu naye eno egamba lye bakutema kate nga bakutya bakalowooza oyo waffe kakati ngambe nti kiringa bonoosanga sheeka ng'asaazisa omuzikiti n'ogamba nti ate kakati omusamize oba omulokole owa eno nange nabadde ntwaliddemu sikaaki naye olw'okuba nti musajja wange waliwo ebimu bye ŋŋa nti owaayi we nnaateekayo ate bino enkeera tujja kuddamu twerabye ng'ate abyerabidde ebyo so ebimu biyitira ebimu nebisukka naye olw'embeera nti nenkya tugenda kuddamu tweraba ate nga bino tubivuddeko nga tubyerabidde katukomaawo so embeera bwetyo bweri atulabazako n'atugoberera bwetyo tusobodde okwata atukwasaganya mpolampola sitoola eno no tukyayongera ogigoberera kuba kati Mathias onaku olw'enkya ayina show era tugenda kuddamu twesa kati olaba mbabbawa bino ate bye tubadde tutabuse naye ate kati enkya ne twesanga mu show ate ne twogera ki so byonna ngenda sooka okugezaako kuba te nga tubikuŋŋaanya mpolampola tetunaba tumufunye nawe tujja kuba te nga tukikwasaganya mpolampola naye nga tannaba kutereera bulungi actually Mathias tannaba akyalimu ennaku mu ngeri emu oba endala naye byonna byonna byakumusabira kulwa katonda n'ensi yange Uganda katwongere okukwata tusabira Mathias agume famire y'omugenzi n'omugenzi omukama amulamuze kisa oba oli awo yandibaddewo n'alaba bino ate gyebikomekereza mu lunaku olwo mu ngeri emu oba endala kale nze Kakalaamu the answer kulwa katonda n'ensi yange Uganda atakumira mpeera bankumire